Kakati, Ugandan lifestyle, mkutu kwetu sinzira. Mwebile nyo kuhanga msubscribinga. Family ndabe yongiro kule nchane gulo. Tuongiro kubeda banji dala. Mbagala nyo. Muli mutia mikono jangi. Kansubide muli bulunji. Bule muwori. Omulade, uwe sabide. Obede bulunji. Walu mikono jangi. Bangai muli mkuli nyo nyo mko mawa Uganda. Ya, kambagali zorugendo lunji. Urende gegenenge di. Egende di. Ngoma na vyatugamba economic isma ya our economies. Kugambi. Kakati, njaga tunuride nsonga za Fresh Kid katono. Fresh Kid yono, toka tukubeko torch. Mubidubi mku biyafunye. Omwaka guno. By the way, Fresh Kid, yomuku bayi mbi abade so blessed. Kumiaka jejo mnano obo musambu jariko. Okubanga binu wa mangabina. Bitoka tunuremu. Echiso kachabi yona. Fresh Kid, ye muyimbi asinze okula amangu. Locally and internationally. Yomimbi asinze okubeera owamaanyi nnyo n'akula mangu n'afuka owakabi n'afuna ebintu eby'enjawulo mu kaseera katono kabbanga lya myezi etaano. Abamu abadde balina omukisogo babadde ba Ghetto Kids. Ghetto Kids eno yali y'amaanyi kuva 2016 n'eyo teyakula ku speed ng'ono gayi gy'akuliddeko. Era kiyo bwe tuba twogera ku baasula Ghetto Kids, Fresh Kid yaviirako Ghetto Kids okubanga tekyawulikika. Ushitegeda. Itazu nuweza kukwela Ghetto Kids katipo kukwela kumuntu omu Fresh Kid Uganda. Wadenga nema Ghetto Kids bafuna, ebyawe bafuna. Na ye Fresh Kid Uganda ono mwana mrenzo ono. Echindu chino. Achikuwasiza kana, achikuwasiza maanyi. By the way. Nabanga aisema angu na fuko wa maanyi. For that case. So ochetusa chumwe labidako. Mulibanja wa mwagade mumfollowinze nyo. Wano ni ebwedu. Fresh Kid no kumiaka munana. Ye muyembi ye kando uza wane Uganda. Asobudo kufuna International Award Nomination. Ku myaka gye abayimbi bangi bakolerera ekyo ne tulaba imbanja bakuze otoka ku myaka gyabwe nga tafuna nga kona ku nomination ya award wande wane Kenya wande Rwanda ku muliraano naye mwana mulenzo na alimu ali nominated mu awards baita North Carolina ezo ziri mu America mu manya bali mu America Carolina awards mwana yanga ati bazita Carolina awards bane ze ndi mu Uganda mbira Kampala si kona mu US ekiga mu Carolina mwenjogeda Carolina munanzo nyuwa bamuteka mu awards ezo mu category ya the best video mukaimba kali akabambi so kino chamanyi nyo kubanga at that age asodo kubanga cha achieving ochitegera really wonderful no kubanga chamanyi secondly ekidala ku myaka je asodo kubera recognized by abayimba basi kubera abamanyi oba biggest artists around for example kera kumacha ku myaka yo musanvu Fresh Kid no buso obo butini nabira recognized by DJ Arch ono mu South Africa really abachifunyemu nyo nyo nyine dala bayimbi banje abali wano ngateli amumanyi babulira mazima ngateli amumanyi bachitegera but for this guy abade so blessed katonda abade kuludalwe kuvereru wero mumfufu jiba msanga mibala tatawe family jola java profile wano twaje bayimbi kuwatako nabangazo now ali waguru no kubanga man ya singa mbuli chimu Fresh Kid echira chuso mogera ko chuso kutetusa so akwera bila Fresh Kid no ku myaka jo msambu batono nyo abasobudde okufuna omukisa gwafunye asobudde okubeera endorsed oba asobudde okubeera omwanga amasima wali omuntu omulala yogera kusiga brand ambassador nanga maneda tisa kitegeeza obeera advertiser anyway katutwalire wamu asobudde okubeera endorsed by various companies nti okera kumacha n'abeera nga yasayininga deal ne Lupaleria. Lupaleria yeno group tetera nnyo okusayininga era in fact ejona abadde motoka zempaka nenoonya Rajivu naye Rajivu naabula yaganye oku tiyasobode kujja motokezo anja alabeko byannyonnyola criteria zimwe bayita ogenda nga bagaba basari zaabwezo kizibu nnyo mbadde siwulirako nga bakubala Lupaleria bavudde ne bakwata omuntu ng'omwana omuto nti bamuwe mu KPS asome kino kiba kya kabi okubanga bamwadde twagibalira ddiiru eyo nga bagamba erimu miliyoni 10 mpaka walimalira okusoma sene nyingi nnyo abalupaleria gye bamuwa oguba mukisa gwa maanyi oyo omuntu aba akulaakulanya nnyo mu bbanga ettono myezi etaano okubanga ebyo bifunye okitegeera oba wakabi nnyo asobudde okufuna onaku lwagenda kusomera ndujukira onaku lwa reporting a first day aba Bravo Shoes bamwa contract nti bagenda omuhamba zengato zagenda okusomera you know ye ambassador wa Canaan Soda eno gimwali musibe ku bugingo nti ye nanyiriyo yagikubira obulango biki ekitegeera endorsement singeze za kabi mwana ku myaka gya Fresh Kid ejo oba ofunyeemu nnyonyo nyine ddala this guy has achieved buli kimu tojja kukijjawo nti omwaka guno Fresh Kid y'omu ku bayimbi abasinga okubeera booked abasinze okuyimba evulu ebingi 2019 era nga agenda biyimba omwaka guno gonagona on average omulenzi ono singa tezibadde limitations za kusoma na biki
singa tabadde ku mateka nti nokusoma tokola nnaku runo tokola biki singa labe kayimba buli lunaku on average afuna bivulu bibiri buli week ate on average asasula milioni bibiri buli week on average kiregeza sofuna kivunga cha milioni nya azofuna kivunga cha milioni tano kiregeza afuna ekivunga cha milioni satu kamu kitundu nebo zigata sente zakoze mu week buli kivulu cha yimbye taka wansi wa sente milioni meka kiregeza gayo no abafunye nyo nyo nyini dala walwe kidala kyetuso okusembayo naye nacho nti tosola kukimu jjako nti the most youngest talented artist ngutumanye sawa zino wabala jebali babereyo ne aliko yabera asinga aleso obugambo buno amanga akagamunga eyo tuveyo mukamanyi okayana kwa za fresh kid church ganye eyo tuveyo akagamunga ako abantu bakagala nyo obugambo nga bambi okali mu luyimba kanada kasinga okubera ko mutawanda ke mwasinga okwagala nyo ke kabuza manager ahagamo buza manager buza manager buza manager nafuka buza manager ombuze buzo bina bwana bangataja bisobola gamba buza ku manager naye akudem ninga manager kwa gamba buza ali kuse atali na kuseti ochitegera so PR ya Texas ya training alunjo mwana oyo okwanu kula ebintu ebyo kino kivide ka bantu penjero okuchadoptinga osanga no mwana no mukwano gamba halo nga kumatira nti ah buza ku manager you know things of that kind so yoyo mwana mutabani wa mu mulunji senyonjo Patrick Edgar Kifusali kukamera abako.